Mugamba mutya abali ku channel yaffe eyitibwa LN256 mugende mu maaso n'ogyegattako olunaku olwaleero tegere tulabe enfumba gy'ofumbamu piraawo agenda kubeera wa nnyama nga bw'ogenda okulaba. Okusookera ddala sooka oteeke esseffuliya ku kyoto oteekeko pressure cooker, sooka oteekemu ennyama eyo. Tugenda kusooka kutokosa ku nnyama kuba ennyama yaffe jjukira ebeera ekaluba. Sooka ogitokoseekoko giteeke mu sseffuliya nga bw'olaba. Ennyama nguze afu, omuceere ngenda kufumba afu ne koota. Tugenda kufumba piraawo. Teekamuko ku katungulu mu nnyama yaffe, teekamuko ku katungulu. Oteekemukko ne ku galiki, twagala galiki agiyingire, omu nakatungulu kagiyingire munda. Oteekemukko ne ku munnyo, teekamu omunnyo nga mutonotono gusobole okugiyingira munda. Beera ng'oteekamu otuzzi, oteekemu amazzi, taddemu agookye etandikirewo okutokota. Tusooke tugitokoseekoko esobole okugonda, n'oluvannyuma tugenda giteeka mu muceere gwaffe. Beera nga weetegereza. Omala okuteekamu amazzi tusaanikireko. Tugambye nti nze gifumbidde mu pressure cooker esobole okwanguwa. Bw'ofumbira mu pressure cooker eba egenda kwanguwa eddakiika 10, tujja kuba tugiggyako, egenda kuba egonze. Tutandike tusiike omuceere gwaffe. Tugenda kusiika omuceere gwe tuyita ogwa piraawo. Tuteeke esseffuliya ku sigiri, tuteekemu butto mu sseffuliya. Butto wakyamuka, tuteekamu obutungulu. Obutungulu buno bwe buyamba omuceere okukyuka n'obulaba nga gwa bulawuni. Olina kukyusa butungulu buleke, tobukkiriza kusiirira kufuuka bisiiriiza, nedda. Olina okubupima obulawo. Bw'olaba nga bukyuse nga bufuuse bwe butyo, beera ng'oteekamu amazzi. Teekamu amazzi matono ate nga bw'otabulamu. Beera ng'otabulamu nga bw'oteekamu otuzzi. Bw'oba olina galiki, beera ng'oteekamu galiki nga bw'olaba. Osigale otabulamu. Amazzi gano makulu. N'oluvannyuma teekamu ennyaanya nga bw'olaba. Beera ennyama giteekiremu wano. Jjukira ennyama tusoose gifumbakoko ebeere nga egonda. Kati ennyama giteekiremu wano nga bw'olaba bw'otyo. Tutaddemu ennyama. Ennyama sooka ogifumbeko, kiba kikuyambako ennyama eno n'egonda. Sooka ogitokoseeko katono, n'oluvannyuma giteekemu nga bw'olaba. Ofumba piraawo w'ennyama. Omunnyo teekamuko, omunnyo togwerabira, naye teekamu omunnyo. Jjukira ne mu nnyama twataddemukko, kati teekamu mutonotono. Ne supu waffe ono gwe tutokoserezaamu ennyama naye olina okumuteekamu, naye muteekemu ng'osoose kumupima, omanye nti taddemu bikopo bimeka eby'amazzi. Funa ekikopo muyiweemu, omanye nti taddemu kipimo bwe kiti eky'amazzi. Kiba kikulu nnyo bw'oba ofumba omuceere. Supu kikino kiri kikopo kimu. Jjukira nfumba afu ne koota, ekyo kikopo kimu. Kino kyakubiri, bino bisatu. Ebikopo tulina okuteeka omuceere, afu ne koota. Teekamu ebikopo bisatu. Biba bimala. Naddala omuceere gwaffe guno ogwa bulijjo, kugambye ngenda kufumba omuceere gwe tuyita ogwa supa gwe ngenda okufumba. Tubikeko amazzi gatokote, n'oluvannyuma tuteekemu omuceere. Kati amazzi bwe gatokota, sooka omale okulaba omunnyo. Omunnyo kikulu nnyo. Jjukire nti omunnyo gwe guwoomesa enva, gwe guwoomesa emmere. Sooka olozeeko guba gubulamu. Beera ng'oyongeramu, olina gwongereramu awo omunnyo gw'omuceere. Olaba
yongeramu omunnyo gunoge bulungi. Ogamba amazzi g'omuceere olabidde nti omunnyo gunozeemu bulungi. Leeta omuceere sooka ogwozeeko bulungi, n'oluvannyuma mbeera ng'oguyiwamu. Tusoose kugwozaako. Tugambye omuceere tufumbye ekika kya supa, gwe tufumbye supa. Muceere guwooma, ekirala ate gwa layisi. Gwe muceere gwe gumu ogusookebwako nga mukimanyi ebbeeyi yaffe. Kati ng'omala okuteekamu omuceere beera ng'obikkako bibeere nga bitokota, naye jjukira omuceere oteekeddwa okubeera nga bw'ogutabulamu. Tubikkule ku muceere gwaffe tulaba we gutuuse. Beera ng'oteekamuko, osobola omusala bw'atyo nga bw'omulaba. Beera ng'oteekamu ka green paper bw'oba okalina, n'ekirala tabulamu oza ogulaba gugenda gukalira. Tegukkiriza kukwata wansi oba gujja kukusiirirako. N'oluvannyuma ddamu obikkeko gutokote. Omuceere gwaffe bw'olaba nga gutandise okulabika kungulu bwe gutyo, kiba kikulu nnyo obeere ng'otoolako omuliro, beera ng'oggyako omuliro ku sigiri, kusigaleko omuliro nga mutono. Bw'olaba nga gutandise okulabika kungulu omuceere kimanye ky'amazzi gaba gakendedde, oba gujja kusiiriira. Tubeere nga tukendeeza omuliro ku sigiri. Nga bw'olaba omuliro gukendeeze gusigaleko mutono, beera ng'oguzaako omuceere gwaffe, guleke gubeere kukaliraako akatono. Kati genda okola emirimu gyo. Oba olina akasaniya kati nga kano nga si kalungi, osobola okuddira guno omuliro gwennyini n'oguteeka waggulu ku lusaniya bw'otyo. Kugira omuceere gwangu okukala, guba gukala wansi ne waggulu bw'otyo. Tukebere ku muceere gwaffe tulabe. Jjukira nagambye n'okukyusaamuko kuba bw'ogulaba. Omuceere guno kasita ogutimira bulungi amazzi, ekiddako olina kukendeeza muliro, guba gujja kujja bulungi. Gwe n'obwogulaba nga gusigadde gukaluba naye ng'amazzi gakalidde, gwe guleke. Kendeeza muliro nga bulaba nga bwe naggambye olaba gubeere mutono nnyo omuliro. Omuceere gujja bbugumo, ebiseera ebisinga omuceere gujja bbugumo. Kitegeera kyekyo. Oza kati otandise okugulaba, gugwo guli mu kukala, guli mu kujja kala, ndoozako omukalaba gukyukidde ddala bulungi, gufuuse gwa bulawuni. Tufumbye piraawo w'ennyama. Kati awo tugenda kuddamu gulabira ku sowaani nga guyidde bulungi. Omuceere gwaffe bwe gutyo bwe gufaananye. Omuceere nafumbye ekika kya supa. Supa mulungi nnyo ku miceere gino egyaffe egya bulijjo gye tugula mu maduuka. Supa asingako, singa ofuna supa nga talimu mayinja, aba ajja kubeera mulungi nnyo. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa LN 256. Mugende mu maaso n'ogyegattako mubeere bulungi. Mweraba.